ndigalya madda bwatyo yagalya mu kibanja. Bassebo ne bannyabo olutalo lwa kibanja n'omuzzukulu alusanga. Gabasanya ndaba amayengo g'ennyanja saasobola kudduukirira. Ali mu bwato yadduukirira banne amayengo be gasaanyaawo. Naye ate era n'eryato eritalina nkasiiri akudduukirira. Bannanga ali batagasaabadde aligalengera ensanda. Kanneetemenga likenga akaabira abaafedde era neeyabye mu mpya z'ababazi ezitoosa bakyaze. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere. Nzize n'akanyomero akayitibwa eddagala ly'Abaganda. Kakutuusiddwako kojjange mu kibi bigadde ng'onaasinziira mu kyondo ky'Abawalabu. Mu ddagala ly'Abaganda olwaleero lino eddagala ngenda dditegeeza abakyala mwenna abali embuto kaakano abasuubira okufuna embuto. Olubuto ebiseera ebisinga lukutamya abantu bangi. Olubuto ne waaba mwana luyinza omutamya nnyina, ne waaba mukyala luyinza omutamya bbaawe oba n'omuntu omulala yenna nga tayagala na kumutunulako. Naye kambayigiriza okutega we mulikwasa mulimpa, wamma ddala kambasindike mutabaale ku nsiko nga munoonya eddagala eryo, ate munnange mulidda ne muŋŋamba nti matabaaluko. Omukyala yenna ng'alina omuntu yenna gwe yeetamiddwa ng'ali lubuto, bw'abeera bbaawe bagenda ne banaaba bonna eddagala oba ne banaaba bonna amazzi, wawulo babeera bassa omukago. Naye ate weewuunye omukyala ayinza okwetama omuntu nga wabbali, naye nga teyandimwetamiddwa, naye ng'olubuto lwe lumuleetedde okukola ekyo. Ayinza kukikola atya? Lumegumba amazzi gawole, nkulojjera ekyeya ky'essana, engeri gye kyebeera engula obuliro, ate n'engeri enkulo gye zitwalamu emmere okwagala okugimala ku lujjuliro. Omukyala akola bw'ati. Omukyala agenda n'ayoola ettaka ly'omuntu oyo gwe yeetamwa ng'ali lubuto, n'aliteeka mu mazzi g'agenda okunaaba, n'aganaaba, taddamu kumukyawa kubanga abeera amaze okutta naye omukago. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere mbawadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero kano akayitibwa eddagala ly'Abaganda.